2026 2031 kwe kuzika kwa Nuupu era bwe batufuniddemu mu kaseera kano tolifunamu. Kutandisa omweragiza nti waliwo ebyoluta eri abadde kamanda mulamba naye kati olwokuba nti obwa Lord Council buliko omusala gwa $6,000,000 bamugamba banna abaliyo nti nomanyi omusala gwa $6,000,000 kati banki ekuwolayo obukadde esobola n'okuwola obukadde 10 n'ejjange okusalako mpola mu myaka 5 kakati alowooza tonaga nti ate nange kati njagala mpe muzigo nange atemperera abaana nange evuge ku mmotoka. Yagambye mbu Madada ayagala bwa kansala naye afuneyo omusala afuneyo ne salarioni. Ani ali mu byobufuzi nga tayagala sente? Namboze ku bya sente tewaliyogedde. Nkikugamba ensi yonna nga tebirivinga mu Kyagulanyi nze akuli mu maaso. We stood with Kyagulanyi nga yagala obubaka bw'Ekyaddondo. Twaliyonze ne Segirinya ne Kasozi ono eyali omubaka w'e Makindye n'omwami omulala bamuyita Sekigozi. Sekigozi ajali abena? Yes. Gobamye tiketi ya wa Ssentebe wa Kiso. Bagimumye. Bagimumye wadi wadde omusajja omuyita Nasifu. Ulira. Namboze I know it from a credible source. Yasaba $10,000,000 okujja campaigning irani Kyagulanyi. Ulira katali ku Kyagulanyi. Tewaliwo munnabyabufuzi mu abampuliriza kitakolera sente. Ask me why. Namboze yali mu NRM. Nava mu NRM nagenda mu DP. Nava mu DP nabeerako ne mu FDC. Nava mu FDC kati ali mu Nuupu. I can tell you tekijja kushocking enchanga Namboze joininze PLU. Boba nonya train ebatuusa mu State House. Yes. Bonna be bamye tickets za Nuupu bajoininze bibiina ebirala. Kitegeza they are not grounded kwa ideology. You get it? Olita kulimba mbu agenda mu politics kulwanirira agenda kusakira family ye. Sebadaga nti tebaina ku. Yadaga mambu Madada tayina ku yali badda asigalawo ngali mu struggle ya the purported struggle n'atagenda nga independent. Nakutte ku matu. Namboze yali munaku nga nabana kuba mugeya. Nze mumanyi yali bamusirike bana abasajja abakola mu butale nga bawe asawa muddo. Ne kati sente zayina tozimanyi na bulungi apartment buildings zazimbye. Abantu gaba Namboze bali badde basinza Yoweri Museveni every day kubanga yabafudde kibali. Mwayina ki mundage mwayina ki kitawe yayina ki. It's okay for Namboze okufuna akawumbi mu bank n'okufuna $45,000,000 naye kikyamu Sauda Madada okufuna $6,000,000 n'okwewola $3,000,000. Obwo bekuusa njagala mundage y'omubaka omu ng'okuva lwe yafuuka omubaka obulamu bwe bwafuuka bubi. Bonna obubaka obulamu bwongera. Sijja kudda ku leediyo kuno. Njagala omuntu omu ajja wano aŋŋambe nti ffe twalonda omubaka yali bulungi nnyo naye ate obulamu bwe kati bubi. Answer is simple. Buli mubaka yalondebwa obulamu bwe bwakyuka. Atayina bodaboda yagigula. Atayina mukazi yamuwasa. Eyina omukazi omwanyi na basatu. Atayina wadde sigiri kati afumbisa pressure kuuka. Obulamu bwakyuka. Yes. Buli myaka 5 okulonda kukyusa muntu alondeddwa. Okiwulira? Kati Madada nze muwagira. Era nze singa mbadde mulonzi. Mbadde nja mulonda. E Kampala. Madada. Mbadde nja mulonda. Naye agende. Naye aziriyeko. Kwana abali bali mukola ki? Then kati muntu abisize byobufuzi. Kulya buli. Era tekola ki? Sikuweereza abantu. Kuweereza ani? Buli omu aweereza family ye. Obubaka kasitalayira abane full medical cover. Coveringa ye ne family ye. Ekyokubiri omubaka kasitalwala alina okujjanjabwa. Ekyokusatu omubaka bw'abali nnyonnyonyi talinnya economy class alinya business class. Omubaka buli lwasula ebweru n'amalayo buli lunaku asasula $7 ze $2,000,000. Asasulwa. So bamale naku asatu. Times zimatiplying mwayi. $2,000,000 $1,000,000. Omusirikale afuna sente meka? $5. Omusomesa afuna sente meka? $5. Dokita akugyamu omutima ogugwo n'aguteeka munzi afuna meka? Don't be fooled. Luno lutalo lwa byanfuna. Bali mu kujubanira byakulya. Bana abagamba nti Museveni alemeddeko mbuulirayo omubaka omu okujjako Kyanjo. Kyanjo eyagamba sidda. Nino yali n'ennyiko owe Maki. Bagimumye bamusemye $15,000. Really? Yes. You have this information? Yes. Nabadde manyi yakikoye buko inaganze nkoye kitadde. Ani akugamba? Kubanga yenze sidda. Bamugambye twagala $15,000. Baliyanga bakabana tebagenda zibawa. Bagala sente. Tibakulimba. Mu struggle eriwa. Nanjini struggle flying a business class, first class. Gotade kasitika ku boda yo people power. Yoli ali mu private jet. Abana be bali all over the world bali abulamu. Gwakako kali ku kyalo kali amukene. Otegera roza. Teba kulimba. Akaluka na akajja ikisoka kawedde. Ekyokubiri. Nuupu project ya Yoweri Museveni. Bwe mulonda
bolonda bali mwezo wa nup bali mwezo mukwano gwange cyane kumwogerako obolonze Saabalwanyi kubanga Lukwago yes ina weaknesses ze like any other person hazina kati olaba project yo mwalogo Lukwago ina valid questions za putting out hazina badeko na yao na hazina nemwe timulira omwalogo guweza 79 acres 79 acres buli eke chone nyoka tujibalire $1 million multiplying amount 79 acres times 1 million kwitiri yakije muitamo kuwa abantu ebintu ebyabana Uganda. These are serious questions mu procedure chimo muita echa president ajakera kumachaga be parliament eyo kubanga president asikoze azadeo president edwao yes ani atagala nkula fenna twagala nkula twagala a stable clean Kampala but terms and conditions. So Lukwago has valid point. Yes. Kumwala lwakuba yogera bwomu ali bwomu balaba bagulagula dda kubanga badde kunayo nagamba lwaki abatwala omwala teba bafuna n'ebyapa ku gwo nakati gubadde wambuza gwatandika jjo ekyapa kiri mu manya gani mukwabo abogerwa ekyapa kiri mu manya gani zanti gwe kungo manyo mwala gubadde okuva kana bwe yatonda ensen ngaba asookawo tebakufunako byapa ekibuzo kirimo okuddamu singa bagugambye tebagulizinze singa kibadde joint project omwala bagu developing investor inamu 40%, government ya Uganda inamu 60%. Atola bakulembeza abantu gambye ali yekka wala bota dalira. Babagulagula da useless kabisa. Nkubuziza omwala 79 acres buli acre jiwa $1 million. Million ya dola mabata gitegere elimu 3.7 billion. 3.7 billion times 79. Singa mungambe is a joint project. The investor agenda kuteka mu sente aberemu ne 49% oba 59%. Feba na Kampala tuinamu 41%. Kitegeza nti sente zivaamu mu rent n'ebirala zigenda ku supplementinga budget ya KCCA. Otegera? So abali ndo muwulirizo kumutegera. Omuntu asobole kubeera omunga ye mutuufu. Abantu abangi obagobereranga bafuluma stadium za mipiira. To believing nga abantu bangi tibogera kituufu. Genocide ye Rwanda singa bagikola ko referendum yali passing ask me why. Abategesi ba genocide bali 83% nga batusire minority. Ekichamu abangi basobola ku yes obutamanya abantu basobola okuwagira ekichamu mu butamanya obaji wadde omuliro ne bagula ba social media kataba ebyogedde bagenda kunvuma nenga tebawuliriza kiri mu byoyo tebawuliriza gashumba bavuma ki otegedde ekibuzo kiri nti 79 acres mu Kampala feba na Kampala return on investment erichi kwanga takalia feri abana Kampala ya KCCA hochitegere ze singa bangamenti invest on billionaire bijodolo binyonkondo omugagga singa sente agenda kubera mu na 49%. That would make sense. Oba 51%. Sente zifamu ontegera ndoza ongambo kyanti wakediza umeme you see mu government ate no gama tetaka lya forward lya bwerere Lukwago ine nsonga zo uliyanga ntuufu eta okuwulirizibwa ene Lukwago naye ino obuzibuli bumu Lukwago asubira mu zinetera jazirwana bomu haine nsonga ntuufu ennyo nyina n'omukulu omu wa KCCA yangambe gashumba tulina obuzibu amaanyi singa bazimbi omwalo ogwo omuntu n'afiiramu enkya abantu 5 owabirani gwe wakeddiza omumeme nti yali nsobi kati okutte ettaka oli waddeyo ffe tugamba kiri kimu twagala enkulaakulana neffe bannayuganda tulina mu siteeke ki nze naali wagidde omuntu yenna investor ng'agenda ku developing ekitundu kino nyinamu 40%, bannayuganda balinamu 60%. Oba nze nyinamu 60%, bannayuganda balinamu ki 40%. You get it? But you can't tell me ngezo kibala omwala gwe Nakivubo guliko eka 79 acres. 79. Bwojibalira ku beye kyasinze oba $1 million buli eka. Million ya dola evaamu mu sente za Uganda 3.7 billion. Bo multiplying 3.7 billion times 79 acres muberamu 290 billion. Bibiri mu kyenda. Nearly 300 billion. Yes. Ezawe bwa investor. Anene Latifu oli mukwano gwange oli muganda wange wumula myaka 2. Latifu Sebagala wali mubaka emyaka 2 wumula kola business nga baganda bo musayigwa mu muli bagagga muli bafunyi kola ebirala. Latifu oli muganda wange batabani bange va mu byobufuzi kola ebirala. Okay. Ne ku kya sente nkyogera nga nti Allah. Ate zino sente zino zenyini abayambi bomukulu Saba fere wa struggle Mr. Kadingo bazitwalira Kadingo
Batu bazimanyeko. Gwe bazitwalira. Nyina ne gomanyi kati yakaweza 2.5 ziyakateekayo. 250 million. Mundagayo mu kaseera ka Besigye omuntu yasasula sente ofuna ticket. Julius Nope, yes kamu ya century. Na Julius Mutebiru mu ku TV nangamba nti kituufu bali bamusaba sente. Era ngati omu ku bantu bamusaba sente mu bigambo yokuba yankola bina mugamba mwogere n'atamwogera. Omu ku bantu bamusaba sente muyambi w'omu ku bantu abatano abakulembera NUP. Nene mugamba mwogere n'atamwogera. Kino nkikugamba nze nagulira abantu babiri be nagulira ticket. Era bazina. Kati akodeka bakoze okitegeera. Balangidde wabula wiki nga twena gyo dukira. Kati neza abawaka bagenda kutebya abawaka nga wule naku 3 nga twena gyo kubirandulu. Akakodeka balimo kabakolo kamanyi. Tebagala ofune option obo fuuka independent obo joininga ekibiina ekirala. Oberenga twena option. Tewali muntu alina timanga kasajjako. Because balangiranga 15 aba parliament. Ero 8 balangiranga 15 sunsula kwawo nga 27 obo kyalina obudde. Not really. Obo kyalina obudde okomplaininga wa. Kulira 2026 2031 kwe kuziika kwa Nuupu era bwe batufuniddemu mu kaseera kano tolifunamu kino kyekifemba otegeregeza kyekifemba kyovula buli muntu alwana abeera omubaka abeere kansala ojukamya gamba mu bafuuti soja bajeyo empapula basaninge ku bifo Sauda Madada Sauda nange yangambe nabadege naye ku TV angamba bubi yatukubiriza batugamba mugende mu esimbe mu bifo bino nange tenakoze kakati Sauda lwaki omugana nga Lubongo yajeyo empapula lwaki omugana ye lwaki omugana kinziremu kwa mwena mujeyo tosobola kubanga onywa walaja abaana n'obasanga abanywa tasika n'oyomba tosobola kuyomba ye abakoze kati Namboze yagamba Sauda tojjayo Namboze agenda mu bisanja babimeka kati baddeyo yatandikira mu NRM nava mu NRM nagenda mu DP nava mu yatandikira mu DP either of that two nagenda mu FDC kati ali mu Nuupu Kencha nalangira officially Namboze ajafuna tiketi ya PLU takulanga ki wewabeerangayo omuntu eyakukutanga ne Dr. Kizza Besigye yali Namboze osobola okubanga tolina tiketi ya kibiina nenga osubscribinga kwa ideology yaabwe ate muwanga kivumbiye buli omwana ongonyeshera kanka nakano kakulu obudde bugenda mbeegayiride 2021 tolonda kala ya muntu 2026 tolonda kala oba kibiina londa muntu ekira mulonda abaana bammwe ababalaga ebijja byabwe nti biri wano mulonde ekiddamu tolonda kala tolonda kibiina londa muntu ekyokubiri mulonde baana bammwe akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi lino ejjogo tulina odifulumya wano oli naasenguka mu zoni A n'agenda mu zoni C n'ateekamu ebipande ne mu muwero kaminga ze ekintu kyokka kyensinzako President Museveni era mukama muwa omukisa yantikula omugugu gw'Abanyarwanda be baali bamma national IDs ne passports era bwe kibanga kyekintu kyokka ekisobola okutwala Museveni mu ggulu agende mu ggulu olw'ekyo ontegedde kungu twabeeranga naawe netubasanga wano ebweru batusamoninga mu UCC zensonga zaali zaaki z'Abanyarwanda who are Ugandans 100%. Kati kungu I'm happy to report nti wiki eggwako nga tewali muntu gwamye national ID immigration tukyalinamu obuzibu nayo katono era oluva wano gyendaga tulina endagaano gye twakola nabo gye batalina ku implementinga tulina endagaano gye twakola gye batalina ku implementinga nira 100%. Okitegedde teweerabiranga omuntu gwani yakujja engoma ffenna mu bulamu bwaffe waliwo omuntu yali atukutte ku mukono taliyo waliyo omuntu eyali atukutte ku mukono at some point General Muhoozi Kainerugaba first son owulira commander yeye kakati yakolangani CDF ate nga alina obuyinza obuli ku level ya commander in chief na mu birowoozo bye sorry n'agenda ku Twitter X now n'agamba nti nonze omuntu ayitibwa Frank Gashumba ng'omumyuka wange ate ng'omanye nwana gye batulwana nakiro kanchi kugambe kubana abantu bondaba nabo bojitwanga mikwano gyange kubbo tewali yampereza bubaka bunjozayoza bakoligisi benkulaba nabo kubbo teri yampa bubaka bunjozayoza kubanga bo balowooza bokka be balina okushininga bebagwanidde nga ate abamu yali yabalonda dda mu bifo ebirala ffe tusigwanidde ffe tulimbwa tulina kulya magumba wadde ka message kitegeera kati yogayo ga muganda wange otegedde
sobera n'omuntu nga takwagalizangako nenga muli naye kungu kye bayita mukwano gwo kimanyi kwe kulira nti waliwo akasente akaliwo nga kungu okwalifyinga nakubira essimu tikungu waliwo ka business kano naawe biddinga bw'oba tumanyi ku biddinga ngenda kuyamba kubanga you qualify your Ugandan. Tulina company mu Uganda eziri free registered eziri meant okukola business ongamba otya nti gwe PS gwakulya procurement mu kitongole n'otanyamba nti wayi negashumba kaafuneyo afuneka nakamuyambe omukwano gwino okukwagaliza. Yes, omukwano gutanjagaliza gwaki gwakafa olumbe. Omukwano gutakwagaliza gwakafa olumbe. Omukwano gutakwagaliza gwakafa olumbe. Kungo ine motoka sibe kiri mukama wo Kalisa avuga motoka ki I believe he drives a Range Rover. Yes, Kalisa watuka ku mukolo ku sawa nyogo ekiro atukire mu Range Rover yo nena watukire ko mu Primo ngekuba ne bweto nnyo solo kola ki okuvaawo ongambo tyati onjagaliza ng'emikolo bwe gigwanze ninyaka boda boda. Okitegedde ongambo tyati onjagaliza nga business bwe sibeera otonkubira simu ongambo tyati onjagaliza nti otegedde nti government yewerera abaana wali scholarships okimanyi n'abaana betaaga okuwerera notangamba mubeere mukule ate kungunze ekintu kino nkiyiziridde ebbanga Katonda atulaga signs nyingi emikwano gyaffe n'akulaga nti osi mukwano gwo gwe n'olemerako ekirala Abanyarwanda bo babirive nga nti bazadde baffe balabe baffe mu mikwano gyaffe gwe nga tomanyi nagamba omuntu oyo singa weegendereza singa famire egaana omuwala okufumbirwa omuntu babaliriza bubi. You get it? You cannot convince me. Dr. Kizza Besigye yekka ye muntu yateekawo semblance ya credible opposition. By the way, amalwulire genyina agatali malungi Dr. Kizza Besigye mulwadde nnyo nnyo nga gye nkomeza era mwenna mbasaba tusabe gavumenti ewe Dr. Kizza Besigye bail tasobola kuyimirira. Kino kikubulya from a credible source. He can't stand on his own. Tasobola kustandinga ku lulwe Dr. Kizza Besigye. Nze sisobola kuteeka omuzita mutya bino tibe mutamuta. Ultimatum. Nze nsaba gavumenti n'obuwembeefu bungi Dr. Besigye aweebwe bail. Bw'aba alina emisango awoze nga avaawa ng'ava bweru. Ali bubi. Embeera gyalimu si nnungi. Dr. Besigye. Okiwulira? Mwenna abali ku gavumenti muno abalamuzi baani mwenna ffenna tukola ensobi we are all Ugandans aweebwe bail awoze ng'avaawa ng'ava bweru. Sisobola nze kubalagira ojjukire yagamba bwe mutamuta. Ali London azina mazina. Weekend eri etali eno yabadde Kololo yabadde Lugogo wamutowe nanyiga mukazi we Squeeze tabangawo Squeeze eri mama yake wamulabye Squeeze kakati yabadde London mu banna Uganda najuza yakubye full house London sabigoberedde bulungi London mu banna Uganda yakubye full house oyo ayagala obuyinza Yoweri Museveni Saabalwanyi Semalungu weekend yajimaze ntale school mbalala nga passing out abasomesa 10 mwebi bebamaze okufine tuninga mu patriotism. Olwana pereza message nti ne kwolwo mwami Kyagulanyi bwe yali mu kibuli kya Dax Vibes mbu mwami Museveni yasula yimiridde Kololo sikusula yimiridde twaliyo President Museveni yatuuka Kololo sawa nyezo kumaja yafayo 10 nga bucha mumwagala Squeeze onayagala buyinza onali mukulenga grounds za buyinza bo wabeerawo Museveni tuyino muwa ekirabe sinze he's the master of politics nabagamba Kyagulanyi project ya Yoweri Museveni yagireeta kusanyawo Dr. Kizza Besigye. Museveni takozesa mundu mu bintu ebisinga akozesa magezi na sente. Museveni ebintu ebisinga takozesa maanyi akozesa magezi na sente. Magezi atula nafu. Yes. Then the sente. Yes. Kyagulanyi bamuleeta kusanyawo Dr. Kizza Besigye era kikoze Kyagulanyi webali nnyo webalire ddala mukama kuwa omukisa. Mundageyo nomination zaddi mwezi guno si 23rd I hear mwezi guno ali mu ndongo ali London ali London leading opposition politician azina mazina era waliwo akayimba kenebe yayimbye oluyimba nga ayimba ku mpuga samulaba ekibuli Jesus mpuga kyekizibu kya Uganda line gwanga Katonda nawangaza Museveni emyaka 5 asobola tufugira emyaka 400 tebyagwe bya Honorable Mpuga. You want tell me Museveni na mama Mbabazi ne baluka kana Lugunda babidandisali the picked before ne balaba ku mikolo bali kiringa nga bono yawukana ne mukyala wo nobeera all over ku radio ku TV oba mukyala bwana yawukana nawe nabeera all over kwogera ku the mere fact that we dated and lived together for 5 or 10 years kitegeeza nange nalina kebiki ebirungi ebizibu bya Uganda Mpuga ebizibu bya Uganda nabagamba
akasera mwenna mugenda tuka mu kitegeere this Nuupu project ng'agikulira Louis Rubongoya ya setting up kusanyawo credible position. Kankulage okuleta kwa bali mwezo he's my friend, he's an amazing guy. No mulungi mulungi bali mwezo musajja mukwano gwange. A strategic akati president yagamba nti by 2021 oba yaka 2021 or 2026 tuwagenda kubera opposition mu Uganda. Bawulira kakati NRM tekyaleta kufieldinga candidate eyita mu Nuupu nereta bali mwezo. NRM tekyafieldinga candidate kubanga ekimanyi tajja kuwangula bayita mu Nuupu ne baleta bali mwezo. Really? Yes, let me give you examples. UPDF yarelwanyisa ngerwana ngeyamba SPLA yavayo konera gati tuyamba SPLA. Yes, South Sudan. Yes, ebere yamba SPLA covertly. Mwe mulaba SPLA nga yerwana nenga UPDF yekola ki mweri. Mwe mulaba Nuupu nti bali mwezo bamutadde okububaka bwe Kampala kuba meya bwe Kampala nenga si bali mwezo nga si Nuupu wambo lebaga nti kekasa engineer akwatemu. Ochulira so NRM olinga ganti elinga yakiriza Kampala abantu batugana. Yes, kakati okumufuna tukose proxy. Okutegera Yoweri Museveni olina okubanga tonywanjaga, olina okubanga tutamiira. Okitegedde UPDF deployinze covertly mu bitundu bingi. Okimanyi olumu waliwo SFC lwebera mu Kampala nga maje SFC nenga yambadde majiga na gabulijjo uniform. Gwe bobalaba loza nti bana bamaje ababulijjo nenga bali bakomanda bamalayo. Nola musajja ku street nga yambadde suit nenga bomukebera mu misipi mu buli cyuma kikola ki. So yagala ganti singa bali mweza yangulo balo. Yes, alwani abawangude so that's Yoweri Museveni jakwa wangude. Ekyo 10 ku 10. Don't even debate about it. This is a master plan. Fundamental change yayogera 1986. Yeno. Mwamujita mwamulowooza ya kusaaga. Oyo musajja mugezi nnyo nga gyenkomezza. So lukwa kasava mu Kampala. Ndamuwedde. Sigambye nti Lukwago ali perfect. Lukwago naye ayina ebizibu bye. Ne substitute ya Lukwago si sani? Si NUP. Era omuggo Katonda gwayinza okukuba Kampala nga NUP etekinza ova Kampala. How? Bana batunda kadi bano. Omuggo Katonda gwayinza okukuba Kampala nga NUP nga meya wa Kampala we NUP. Bana batunda kadi. Mu history ya FDC mbulirayo olunaku lumu emyaka ebisanja for the 20 years. Dr. Kizza Besigye bwe yali leader opposition mu FDC lwawulira konti batunda kadi. It's so common. Not so, don't even use the word so common. Goli munna mawuli. Mbulirayo olunaku lwawulira nti mu FDC kadi batunda ntundi. Lumbulire. Era kungu Kazibira allegations nga zempulira kati. These are not allegations za kugamba na participate nze mugulira abantu tickets. Waguze? Yes. But wensonge embulu lwaki mugambe tawe wa ticket. Mugambe wano enakawa. Nubianiri batubulya criteria mwe bayito kuba Nubianiri ticket. Bale se Nubianiri. Bamuleta dda ekya Nubianiri tekiriko vetting, Lubongoya tekiriko vetting. You get it? Sure deal. Saba wantu wechibina sure deal. Nubianiri sure deal. Yes. NRM ine mivuyo gyajo mu primary zayo, but at least waliwo semblance ya democracy. Naline waiso muguzo kibina ku NBS. Ne mubuze kibuzo kye kimwe ekyo. Nagamba nanziramu naga Nubianiri asinga mugambe ground. Akola ki? Asinga mugambe ground. Mugambe his words baba team. Katika nchi kugambe. Bwemba nga serabidde. Mugambe tiyafuka meya nga yabuka bubusi. Yabera ko ba LC1 chairman yabera ko bichebyo byonna. But wensonga emu kuba koze eki kuba sinzi. Kati mwabenda kawa keka nakasera mukube jjogo lino. Ogwo mulimo sigwange. Abenna kawa baba wensonga lwaki omusajja asavinze kisanje eki bamujje ko tiketi omanyi lwaki katadoba kena kanupu kakoba 2031 tewali kalulu kagenda kuyuzamu Nuupu nga kalulu kano kakati Kyagulanyi making sure nti buli mukwano gwafune wabira wafuna ku sente kibiina ki nga treasurer ayagala kifo secretary general ayagala kifo buli muntu yenna ani analandinga ekibiina ayagala wakiri mugano we katana tayina waya tanda kwagala at least tayina waya ne president Mwami Kyagulanyi ayagala president Louis Rubongoya agenda Kampala Central abogezi b'ekibiina bombiriri omu nakawa west omulala nakawa east n'abakulembeze abala buli omu ayagala bojjeko katana treasurer kakati NRM yogera NRM bo bali ku kitebe bakola mirimu
oyina Ssaabawandiisi Odwong akola mirimu gya kibiina. Spokesperson wa oyina Amyuka Odwong mukyala Rose Namayanja Nsereko akola mirimu gya kibiina. Oyina abogezi b'ekibiina bombi Emmanuel Maladombo akola mirimu gya kibiina. Amumyuka Mwami Rogers Mulindwa akola mirimu gya kibiina. Bana abakyala abalala bali awo ne Kessa bali awo. Kati yosogera abanupu mbogedde kakati kungu teba balimba